Oyorale roha makaga nsanje mwana tu gakute omuliro obani agenda okuzikiza omuliro munange nze nawe simanyi esa wayorale ro munange nsanje ali mukugamba Apollo nga wayitiriza obwenzi Apollo ayenze ku buli muntu yenna amuyita mu maaso era anono nsanje wamusomedde wano wayagala mukwano gwange zana oyagadde mmiya oyagadde kulabako buli muntu yenna munnange akusala mu maaso oliwo kubanga omwagala naye bannange mu butuufu nkubuulire waliwo omuntu gw'obeera naye ne wejjusa olunaku lwe wamusisinkana essaawa y'olwaleero nsanje yejjusa olunaku lwe yasisinkana Apollo olw'ensonga nsanje abadde omukyala omulungi nsanje abadde omukyala eyeegombesa abadde awamu omwami we ekitiibwa naye nga munnange ye Apollo ebyo byonna tabirabako wadde n'akatono nga ye ekintu kyamusasulamu insults nakumumanyira ekyokubiri Apollo ekintu kyagamba nti njagala tutandiko okubala onsasula obudde bwange onsasire ebiseera byonna byommalidde nga ndi mugana amaka wano we neebuuliza Apollo we yali ajja ewansanje yajja basayinize contract n'amugamba yetuliba twawukana nze naawe olina okunsasula ebintu webiti newebiti naye mu butuufu lwaki abasajja basukka we baba balina okukoma lwaki Apollo asukka w'alina okukoma tolina mpisa kyekisookera ddala omukazi akugumidde n'empisa zembi akwagadde mu butuufu bino by'oyagala okumusasulamu eva n'abeeranga ng'amukuba omukazi omukazi ye yamugamba nti no beewa site oba ye yamugamba nti za ku site mu butuufu waliwo omuntu gw'otunuulya nga n'akamusonyiwa mwana tutokalina wadde n'akatono essaawa y'olwaleero Apollo munnange agamba bituba nga twawukana tulina okugabana emmaali wakati ogenda kumpa tugenda kutandika okubala ebyobugagga tugabanire wakati byonna wano we neebuuliza Apollo we yali nsanji we yali akola ebintu bye Apollo yateekako ettaffaali lya ssente mmeka okutuuka okumumanyiira bw'ati nti oyina okunsasula tulina okugabanira wakati oba owulira onkooye olina okubanga otambula mu maka gange n'ovaamu Apollo lwaki asukka w'alina okukoma nga nsanje atambula ave mumaka ge nga ye kennyini ye yakeera n'agezimbira really mu butuufu waliwo ekintu ky'otunuulira n'owulira nga gakikususeeko omukyala ono nsanje abadde mugumiikiriza nnyo era ng'agumiikiriza apo ebbanga lyonna ate ng'amuwa respect kubanga ebiseera ebisinga abakyala abalina ssente tebawa baami respect naye omukyala ono abadde awa Apollo respect ate nga buli kimu akimukolera naye nga Apollo mwanattu tasiima essaawa y'olwaleero Apollo alabira ddala ngwa ayolekedde obwavu ky'ova olaba atandise okubanga ali omukwegambisa nti twawule ebintu onono Apollo singa abadde nsanje nze Apollo munnange mbadde muleetera buleetezi poliisi kubanga atuuse n'okugamba ngenda tandika okukulumya ebbanga lyonna ly'ogenda okubeera wano sigenda kukombya kamuntamu ekyokubiri sigwe yanneegayirira okubanga nsigala mugana amaka naye mu butuufu waliwo ekizibu kyeweereetera mu nnyumba yo ne wejjusa olunaku lwe wakireeta essaawa y'olwaleero nsanje yejjusa okubanga yaleeta Apollo mu nnyumba eno kubanga Apollo amulabizza nnaku enjereere kubanga n'omukazi watu atuuse nsanje batuuse n'okumusibako nti ayagadde abantu bano bonna kw'otadde ne simba naye nga mukazi watu tumulaba bulungi ye muntu atalabanka naye muntu abadde contented n'akasajja ke kano akampi naye nga mu butuufu ko tekali contented wadde n'akatono era nga kakwana buli kiramu essaawa y'olwaleero munnange nno winter azze kwabya bintu era nga wano nno winter azze mu maka ga nsanje era nga bw'atyo baleese Apollo asobole okubanga eyennyonnyolako naye Apollo ye tumumanyi bulungi nnyo munnange mu kwekangabiriza tewali amusinga era wano nno si winter agambye ngenda kusitula omwana wammwe nsobole okubanga muleeta naye nno okusinziira engeri gye bannyonnyoddemu nsanje alabika tategedde nti Apollo Apollo ne kulabako mwana tu beeyagala naye okusinziira winter w'abadde abannyonnyolamu nga ye nsanje alabika apiikinze kirala era nga nonsanje wamugambidde tofaayo ngenda kubanga nkuwa ssente osobole okubanga olabirira omwana era nibwatyo n'ensanje n'agamba osobola okusitula omwana oyo n'obanga omuleeta mugana amaka naye nno wano
Apollo akalambidde n'agamba nti omwana tomuleeta, omwana ngenda kubanga mulabirire eyo naye wano togeza n'omuleeta. Era n'akwatayo akasente n'amugamba ezo sente zisobola okubalabirira. Naye neebuuza, wabanga Apollo abadde yafumbirwa mugana amaka naye nga ne famire ye olwedde emulemye okulabirira, oyo aba muntu kikaaki? Omuntu atasaana kulabirira musaayi gwe. Essaawa y'olwaleero Zana ali mu kubuuza Green, kintu ki omuntu mu nsi muno kyayinza okukukolera n'owulira nga osanyuse ku mutima gwo? Nkusaba munnange obeere nga ng'okimbulirako, kuba munnange nno wano n'amubuuza Green, omuntu kiki ekiyinza okukunyiza n'owulira nti onyiize? Era nno wannange nno okusinziira Love Green gyalaze Zana abadde takisuubira okusinziira engeri Zana gye yamistreatingamu Green. Naye omanyi Bayibuli egamba akukola obubi omukolanga obulungi. Green baamukolanga bubi, naye ate nno munnange essaawa y'olwaleero Green ye muntu asasudde Zana obulungi. Kino nno kitegeeza ki? Nti akyusizza omutima gwa Zana olw'ensonga Zana takyaddamu ku mistreatinga muntu yenna bubi, kubanga wali abagamba olaba nze nayisa Green obubi naye ate we nali mu kiseera ekibi nze Green yanjirawo omubiri. Kitegeeza ki? Nti omutima gwa Zana Green agukyusizza, era nga Zana takyasobola kati kukola kintu kyonna kibi kubanga ayigidde mu nsobi ze. Ate era nga ne wano munnange ekinsanyudde kiri kimu, Zana yakimanya nti yasobya Green, naye ate munnange yamala ne yeetonda kubanga omuntu omulala mwana teyeetonda, asigalayo nno munnange n'amalala ge n'ateetonda n'agamba naye ye munnange yasobola okubanga yeetonda. Gwe natamanyi kano kazannyo kayitibwa Kijja Kugwa, kasangibwa awo ku mukutu gwa Trust Film. Genda okasaakinge okalabe n'atanaba subscribinga bambi subscribinga, era nga neebaza bonna abasubscribinga edda, mwebale kunjagala era nga mubeere bulungi.